era asula mu ntaana nakati ali mu ntaana era weeri endagaano eno yagikola era abadde asula mu ntaana ebigambo byali bingi nnyo munda munze netandika okwewuunya nenyongera ogenda maaso n'okusaba naye nempulira okubeerawo kw'omwoyo omutukuvu ng'agamba nti kisoboka leero alina okuva mu ntaana. Bannange bajja ne banneegattako bwe twali tulwana nabo olutalo luno ne tugenda maaso n'okusaba ne mpulira ekivundu ky'omufu ng'awunya naye nga tugenda maaso n'okusaba omwoyo omutukuvu n'akola omulimu ogw'enjawulo eri obulamu bwa Joani ku lunaku olwo. Twebaza okubeerawo kw'omwoyo omutukuvu mu bulamu bwaffe maka muno. Mu butuufu okufa kwange tekwandibadde kuzibu, kwandibadde kwangu. Era omwoyo omutukuvu yayogera nange n'aŋŋamba nti ye omwoyo omutukuvu ne Mikayiri bajja ne basiisira mu maka muno. Singa tebaasiisira nze nandibadde mufu nga nafa dda. Joani kyayogedde ng'agamba nti yeebaza Katonda kubanga saafa. Okufa kwange kwali kumaze okubeera nga kuteekebwateekebwa. Buli lunaku baali bakirangirira dda emagombe naye nga n'omwoyo omutukuvu naye yalangirira dda kiki kye nali ngenda okubeera, nga yalangirira dda obulamu bwange. Ebigambo ebimu tugenda ne tubyogera nga tetumanyi. Nali sijjukira mu bulamu bwange nti nayogera ekigambo nti mpa amaanyi ompanirire onkozese ngenda kukola. Joani ng'amaze okujja mu bulamu bwange naye omwoyo omutukuvu yakinzijukiza n'aŋŋamba nti wakisaba nange kye nava nkikola ne nsobola okukuwa amaanyi nange nenzija ne mbeerawo ne tulwana olutalo era olutalo luno tululwanye era bwe tutuuse olwaleero tulaba nga tuwangudde. It was last week, olunaku lwali lwakusatu naye omwoyo omutukuvu yayogera nange, it was Friday. Ku lwokusatu yayogera nange n'aŋŋamba kiwedde. Ku lwokutaano n'ayogera nange n'aŋŋamba nti Joani takyaliko omusambwa wadde n'ogumu. Endagaano zonna ze baali bamukozesa ze yakola zonna ez'emagombe zonna nazimaze. Kama yeebazibwe. Sirowooza nti mutegeera kye ŋŋamba kuba ndaba temufaayo. Kyekintu mwalibadde mukikubirako mu ngalo ne mwebaza omwoyo omutukuvu kubanga oba oliawo gweoyinza okuba nga obadde olowooza nti ogenda kuba bulungi togenda kulugenderamu ng'ate naawe obadde omuku abo abali ku lisiti. Abamu abali ku lisiti, Misa Mujuni obadde ku lisiti, Philip obadde ku lisiti, Sale obadde ku lisiti, Liz obadde ku lisiti, Eric obadde ku lisiti, Dola obadde ku no, Dola teyaliiko, Bawa abadde ku lisiti, Vicky obadde ku lisiti, Throni obadde ku lisiti. Kati ng'olaba famire n'olubuto lwa Dola nalwo lubadde ku lisiti. So n'abaana ba Miro, yes, n'abaana ba Miro babadde ku lisiti. Sale alina naye bw'ogamba waliwo ekintu ky'otunulira n'olaba nga omuntu akitwala nga naye twandibaddewo naye nga mu butuufu tetwandibaddewo. Waliwo olunaku omwoyo omutukuvu yatugamba nti tukolimire omwoyo gwe bayita kanywa musaayi nga gwali gulumbye nga guzze okunywa omusaayi ne tugoma omwoyo gwe bayita ogunywa omusaayi mu bantu. Waliwo olunaku omwoyo omutukuvu lwe yatulungamya wano twali misana yatuteeka mu lockdown mu nnyumba muno ne tubeera mu lockdown nanga nti abali munda tebafuluma era abali munda kwolwo tekuli yakola ki. Twasibawo busibiruggi ne tugenda maaso yatuteeka mu lockdown ndowooza sawa zalinga mmeka nga twakamala breakfast awo sawa zalinga 5 awo zalinga 4. Omwoyo omutukuvu n'atuteeka mu lockdown ne tuyingira munda wano tetwamanya nti ebintu olunaku olwo byali bigenda kuba bibi nnyo. Bannaffe abaatulabanga nga twegalidde munda tetufaayo bo tebaamanya ki kye twali tuyitamu. Naye waliwo omwoyo omutukuvu kye yali agenda okukola olunaku olwo. Waliwo omutego omulabe gwe yali ateze naye ng'omwoyo omutukuvu yali alina gutegula ku olwo. Singa teyatuteeka mu lockdown tetwandibaddeko kye tutegeera. Naye bwe yatuteeka mu lockdown munda bannaffe abalala bali bweru ne tulemererwa okufuluma n'aŋŋamba nti mujja kufuluma ku ssaawa emu
jukira ekintu kyonna otegekedde tewakyetegekedde n'okusiiba abamu twali tetwasiibye abalala baali basiibye abalala baali tebasiibye naye natusa mu lockdown enzigi n'atulagira tuziggale ne tuzisiba nga tewali afuluma tewali akolaki tewali ayingira ne tugenda maaso n'okusaba saawa ziba ziwera ndowooza 8 zaali ziringa 8 omwoyo mutukuvu n'atulaga olukwe lw'omulabe misambwa nga girumbye gyali girumbye Daniel Clayton Kisaaki nga ku lunaku olwo yali alina okubeera saddaaka y'olunaku ku lwekyo ekyali kikoleddwa ku lw'obulamu bwa Joan olw'okubanga omusumba yayinsisitinga okulemera obulamu bwa Joan baamugamba obutajja maka gano mu 2018 misambwa ne gimuwoninga ne gimugamba togezanga okulinnya ekigere kyo mu maka g'omukazi oyo lw'olirinyamu ekigere kyo bw'otyo olunaku lw'olikolaki lw'olifa era naye n'abeera mweraliikirivu yagamba 2018 kiki ekiriba kintwala mu maka ge kiki ekiriba kinsuzaayo ye ndiba nnunayo ki ebyo nabirabanga butaliimu naye embanga yonna lyeyajja wano emizimu njagala kutegeeza mbadde ntandika nga nkugamba nti ensi ey'emyoyo eririyo gweoyinza ogirabanga eterina makulu oyinza okirabanga ekyolusaago naye njirabyeko mu buliwo weeri ebintu bingi bye bagamba Joan titogezanga tewebaka n'omukazi oyo mu buliri naye mbirabyeko ng'omwoyo mutukuvu abikozesa okumenya endagaano ziri omulabe ze yali yakolaki ze yali yateekako siiri kama yebazibwa waliwo ebintu bingi omwoyo mutukuvu byakoze era nziriza ekitiibwa omwoyo mutukuvu eyasiisira mu maka muno paka n'olwaleero akyaliwo akoze emirimu mingi nnyo sigenda kwerabira ennaku ze tumaze nga tusula mu ddiiro wano ne Joan yatuuka n'ayita endwadde obujulizi buno ku Sande twabuulira omwoyo omutukuvu n'abeerako kyanjigiriza ku mumaanyi agali ku kamwa k'omuntu ku lulimi lwo okitwala ng'ekyolusaago n'okozesa obubi akamwako n'oyatula bubi oluusi twatula ebintu nga tetumanyi naye omwoyo omutukuvu yayogera nange n'aŋŋamba nti omwana oyo yayatula yakozesa endagaano akamwa ke ne gakola endagaano ate ku lw'essande lwe twali wano naye n'addamu n'atubuulira naye omwoyo omutukuvu bannange alina ekisa n'okusaasira ajjudde okusaasira eri obulamu bwaffe atwagala era atusaasira kubanga ye mubeezi Yesu Kristo bwe yali ngaddayo mu ggulu yagamba abayigirizwa be nti temuva wano mubeere wano okutuusa nga mmaze okubasindikira omubeezi omwoyo omutukuvu tyoyo bw'anajjanga gye muli anaabayigirizanga byonna anaabayambanga mu byonna mu butuufu omubeezi oyo omwoyo omutukuvu alina ekisa era bayibuli egenda maaso ng'emwogerako nti yatuwolereza haleluya nkirabyeko mu buliwo n'ekijja mu bayibuli n'enkireeta mu buliwo n'enkiraba bino bye bigambo omwoyo omutukuvu yayogera nange n'aŋŋamba Saala omwana oyo Joan yakozesa olulimi lwe n'ayita endwadde yayita endwadde zaali nkambwe ennyo yayita endwadde esooka nti omutobe guba gunnuma kagunnume akantu akagusaanikirako kabikkukeko ekyo nno nakyo kyali kinene n'ayita endwadde n'agamba nti kankutuke omugongo backbone ekutuke nemu okutambula n'ayita endwadde ey'okusatu n'agamba nti bwendwala kandwale olubuto nzirukane ekiddukano ky'omusaayi n'agamba endwadde endala nti kanzimbe ebigere byonna bizimbe nemu okutambula n'aŋŋamba nti naye neŋŋenda ne mwegayiririra namwegayirira eri Yesu Kristo n'eri Katonda Kitaffe ng'era bw'ali omwegayirizi waffe nga bw'ali atuwolereza nti ne mbagamba nti ebyo binene nnyo ku Joan wange ebyo bireme okumutuukako n'afuna endwadde ensaamusa ffe nno twalabanga endwadde ze yalina zaali z'amaanyi naye omwoyo omutukuvu n'aŋŋamba nti singa saamwegayiririra endwadde ezo ze yayita zaali zigenda mutuukako n'anjigiriza amaanyi agali mu kamwa k'omuntu ku lulimi lwo biki byoyatula ku lulimi lwo kama yebazibwe abantu twatula ne twatula bubi naye ng'ebyawandiikibwa bitulaga
olulimi lwo lutonda, olulimi lwo lulina amaanyi. Kati owooluganda buli lwokeranga ku makya beera nkubyo oyatula ku bulamu bw'omulungi. Lekerawo okuyatulirako ebibi, kuba kino nze nkirabyeko. Buli lwoyatula obubi bukwata ku bulamu bwo, kubanga bayibuli eyogera nti endagaano ekolebwa mu buntu, newankubadde nga ya muntu buntu ng'ekoleddwa, tewali nate anaasobola kugimenyawo okuggyako Katonda. Kama yeebazibwe. Ndagaano ki gy'okoze n'akamwako? Abantu bangi bakoze endagaano. Okoze endagaano n'akamwako, naye endagaano eyo okoze nga bw'olaba egenda kubeera n'amakulu mu bulamu bwo. Tuyina endagaano nnyingi ze tuzza tukola. Endagaano esooka gye tukola y'endagaano y'okulokoka. Endagaano y'okulokoka buli muntu agikola n'olulimi lwe, buli muntu agikola n'akamwa ke. Endagaano eyo enywerera, kubanga oyatula kiba kizibu nnyo omuntu eyatula Kristo okubeera omulokozi w'obulamu bwe, okumala n'ogaseesetuka. Ne bw'oseesetuka n'ogwa, yensonga lwaki bagamba nti gundi ya backslidinga. Yakola atya? Ya backslidinga, yaseesetuka buseesetusi, naye era yasigala ng'endagaano eyo ekyanywezeddwa, yasigala ng'endagaano eyo ekyaliwo, yasigala ng'endagaano eyo ekyalina okugenda mu maaso. Kama yeebazibwe. Gwe ne bw'oseesetuka, endagaano esigala nga wagikola ki? Wagikola. Endagaano enywerera. Kati nno gye tuba tubeera abantu abalina okubeera abeegendereza ennyo. Ndagaano ki ze tukola? Tukola endagaano nga tulokoka, tukola endagaano ez'obufumbo. Fe abaafumbirwa, naawe wakola endagaano. Endagaano eyo gye wakola nayo yali nkulu, yali yakamwa, naye Omwoyo Omutukuvu yagisiiringa. Kama yeebazibwe. Nti okutuusa okufa lwe kulikola ki? Lwe kulitwawukanya. Era kyova olaba abantu kasita baseeseetuka ne bava mu ndagaano ey'obufumbo, obulamu bwabwe tebuddamu kubeera bulungi, kubanga balina endagaano gye baakola ki? Gye baamenya. Kama yeebazibwe. Eyo mpitiddeyo buyitizi, naye mu dakika si nnyingi ngenda kubeera nga njogera ku kigambo kitono kye bayita transformation. Transformation kigambo kirungi nnyo eri obulamu bwaffe ng'abalokole. Buli mulokole yenna bw'olokoka kikwetaagisa okubeera transformed. Okulokoka kikulu era okulokoka kulungi nnyo, naye okulokoka luba lugendo. Olugendo omuntu lwatandika ng'omwana bw'azaalibwa. Omwana bw'amala okuzaalibwa asuubirwa okubeera ng'alina sitepu z'ateekinga. Entonotono ze tuyinza okutegeerako ennyangu. Bw'ozaala omwana ng'akyasitulibwa mu bugoye, abeera mwana akyali omuwere, abeera mwana akyali omuto. Omwana bw'ava mu siteegi ey'okulerebwa atandika okutuula ku mubiri. Bw'amala okutuula ku mubiri atandika okuyimirira, so atandika okwavula. Omwana bw'amala okwavula atuuka ku siteegi ey'okuyimirira. Omwana bw'amala okuyimirira atuuka ku siteegi ey'okukola ki? Ey'okutambula. Omwana bw'amala okutambula agenda atuuka ku siteegi ezo ez'enjawulo. Kati n'obulokozi bwe butyo bwe buli. Olunaku lwe wayatula nti ndokose, wabeera ng'omwana azaaliddwa. Bayibuli kyeva egamba nti tulina okuzaalibwa omulundi ogw'okumeka? Ogwokubiri. Okulokoka kwo kwe kuzaalibwa kwo okw'omulundi ogwokubiri. Maama wo yakuzaala, kwe kwali okuzaalibwa kwo okubereberye. Okuzaalibwa kwo okwokubiri kwe kwatula Kristo okubeera omulokozi w'obulamu bwo. Kama yeebazibwe nnyo. Kati bw'omala okulokoka weetaaga okutwala eddaala ery'okutambula ng'omulokole bw'ateekeddwa okukola ki? Bw'ateekeddwa okutambula. Okulokoka kintu kikulu nnyo, era ffenna abali wano baatubuulira enjiri. Enjiri gye baakubuulira ye yamenya omutima gwo n'olokoka. Bwe wamala okulokoka weetaaga okumanya obulokozi bwe wayingiramu nti lugendo ng'omwana bw'azaalibwa, era bw'alina okutandika okutambula, n'atandika okusimbula ekigere,
neyeyongerayo mu maaso. Naye omulabe Setaani olubeerera ye mubi. Tiyajja essula yakuna olunyirwaka Koseya essula 4 olunya olw'omukaaga. Ekyawandiikibwa kino kikulu nnyo ate era kyanneewuunyisa. Mwana wattu nti n'emagombe bakitambuliramu nnyo mu nsi ey'emyoyo. Egyo emyoyo oluusi egitalabika naye ate nga gikola ate nga weegiri. Naye Katonda waffe yeebazibwe kubanga byonna byonna yabituteerawo. Koseya essula 4 olunya olw'omukaaga lugamba nti abantu bange bazikiridde lwa kubulwa kumanya. Abantu bange bazikiridde lwa okuzikirira kusobola okujja gy'oli kubanga olemereddwa okumanya. Okumanya omanya ki? Eno gye nayingira kiki kye bayagalayo? Obwakabaka bwa Sitaani bukola n'obwakabaka bwa Katonda nabwo bukola. Obwakabaka bwa Katonda tubulimu ng'abantu abatambula abalina omubiri. N'obwakabaka bwa Katonda bulina ba agenti baabwo. Obwakabaka bwa Katonda bulina ba agenti baabwo abali eno mu Kristo Yesu omwana Katonda omulamu. Bayibuli egamba nti ffe tuli babaka, tuli bambasada, tuli babaka ba Kristo Yesu. Kama yeebazibwe. Ate bwe tuyingira eri mu bwakabaka bwa Sitaani, ne Sitaani naye alina ababaka. Sitaani alina emyoyo egitambula mu nsi nga gitambula naye nga gikozesa bantu. Ate era alina ne ba agenti abambalidde ddala omubiri. Kama yeebazibwe. Ng'oli ye yagenda ddala emagombe ne bamwambaza ebyambalo byonna nga baalina obimwambaza, ne bamukolako emikolo gyonna. Ate neera mu bwakabaka bwa Katonda naye Katonda alinayo ababaka be babakkiriza Kristo okubeera omulokozi waabwe ne batambula nga Kristo bw'ayagala bakole ki? Batambule. Si buli ali mu Kristo. Bayibuli egamba nti si buli agamba nti Mukama wange yalingira obwakabaka bwa Katonda. Naye ky'olina okukola kwe kutambula nga okkiriza Kristo akyuse obulamu bwo. Kama yeebazibwe. Gw'owaayo obulamu bwo. Abantu bange bazikiridde lwa kubulwa kukola ki? Buli okumanya kw'omanyi kwe kukuleetera okusumululwa. Okumanya kw'omanyi kwe kukuleetera okutegeera nti Yesu alina amaanyi okusinga Sitaani. Kwe kukuleetera okutegeera nti emyoyo emibi newankubadde nga gisindikibwa eri obulamu bwange ng'omwana w'omuntu, naye Yesu waali okubeera nga mpanguza. Omwoyo omutukuvu waali okubeera nga mpisaawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Bayibuli egambye nti kubanga ogaanye okumanya nange ndikugaana ggwe, olemenga okubeera kabona gye ndi. Akatundu bbi nti kubanga ogaanye okumanya nange ndikugaana ggwe. Buli lw'ogaana okumanya, twagala kumanya ki? Twagala okumanya ekigambo kya Katonda. Oyagala okumanya nalokoka, naye okulokoka kwange what next? Okulokoka wamala okulokoka, naye eddaala ki eddala ly'okwata? Kiki ky'oteeka okutegeera? Bwe tulokoka twetaaga okwongera okunoonyereza mu kigambo kya Katonda. Haleluya. Yoswa kye yayogerako n'agamba nti ekitabo kino eky'amateeka, Yoswa 8, ekitabo kino eky'amateeka ye Bayibuli, tekiibenga mu kamwako, nti naye onookirowoolezangamu emisana n'ekiro, ti bw'otyo bw'onooterezanga amakubo go. Amiina. Nti olubanga ogaanye okumanya nange ndikugaana ggwe okubeera ki? Kabaka. Akatundu ke twandiyise si kagambye nti oleme okubeera kabona gye ndi kubanga weerabidde amateeka ga Katonda wo nange ndyerabira abaana bo. Ekyo nno kikulu. Tekikoma ku ggwe wekka naye kigenda kyeyongerayo. Gwe bwe weerabira amateeka ga Katonda naye yeerabira abaana bo. Ate abaana bo anaabajjukira atya nga gwe yandibateredde mu maaso ga Katonda amateeka wagasuula. Wasuula amateeka ga Katonda. Naye olugendo lwaffe luno olw'obulokozi, omutwe gwaffe gugamba nti okukyusibwa oba transformation. Haleluya. Obulokozi bwetaaga okukyuka. Omulokole atakyuse tagenda kulaba bwakabaka bwa Katonda.
omulokole atakisalaga nti nze nalokoka naye abuuza bannange bameka abaalokoka emikono fena ne tukola ki ne tuwanika waggu naye okulokoka bikolwa bikolwa ki byokoze otambudde otya ne mukama waffe yesu kristo olwaleero tulina abantu bangi abagamba nti twalokoka omuntu asobola okulokoka nga badde agudde mu nnyanja n'aba mu nnyanja ne bamunyulwa ne bamuzza ku lukalu naga nti bannange nalokosa okufa oyo naye obulokozi bwe nabwe bubeerawo naye twogera ku bulokole obwaffe obweno mu kristo yesu omwana akatonda omulamu gye twalokokera olunaku lwe wayatula okulokoka watandika otya okutambula weeganda sitaani n'ebikolwa bye naye ate wakyaliwo ebiri munda mu bulamu bwo biki ebikyatambulira mu bulamu bwo biki ebikyasitiikinze ku bulamu bwo gwe eyakkiriza kristo okubeera omulokozi w'obulamu bwo obulamu bwo butambula butya otambudde ng'omulokole bw'alina okutambula kama yebazibwe kati bikule mu bayibuli zaffe mu kitabo kya Befeso essula ya 4:20 Abefeso essula ya 4:20 kati lusome tulabe bayibuli kyegamba naye mmwe temwayiga bwe mutyo kristo obanga mwawulira ne muyigirizibwa mu ye nga mazima Befeso essula 4 we tuli tutandikidde ku 20 ti naye mmwe temwayigirizibwa bwe mutyo kristo obanga mwawulira ne muyigirizibwa mu ye ng'amazima bwe gali mu yesu mu bigambo eby'empisa ez'olubereberye mmwe okwambulanga omuntu owedda avunda okwambala okwegomba okw'obulimba kama yebazibwe nti twambule omuntu oli omukadde owedda omuntu oyo omukadde owedda bwe wayambazibwa sitaani gwe yakwambaza omuntu oyo ate amanya katonda ekyambalo ekyo ekikadde ekyambalo eky'obutagonda ekyambalo eky'obutawulira ekyambalo eky'obutasaamu katonda kitiibwa ekyambalo kye wayambazibwa omulabe kye yakwambaza omulabe we yakubbako okumanya n'ayagala oleme kumanya n'akwambulako ebintu byonna omwoyo omutukuvu yali atandise okukola mu ggwe katonda be yali akuwadde byali atandise mu ggwe naye n'abeerako ekyambalo kye yakwambaza kati ffe tuleme okubeera nga abatamanyi nkwe za mulabe omulabe atambula ng'awuluguma olubeerera anoonya gw'anaalya anoonya gw'anaakozesa ayagala okufa n'abaana olw'ebeeya oyinza okuba ng'otudde awo naye nga waliwo omulabe byatandise okuzimba buli munda mu bulamu bwo naye bayibuli etugambye nti mu bigambo eby'empisa ez'olubereberye mmwe okwambulanga omuntu owedda avunda olw'okwegomba okw'obulimba waliwo omuntu bw'oyingira mu kristo yesu abanga waliwo omuntu omukadde gwe tulina okweyambula omuntu omukadde abeera atya nze sigambwako ani aŋŋambako oyo aba muntu mukadde bwe tuyingira mu kristo yesu tulina okufuuka ekitonde ekijja bayibuli kyeyogerako nti ebyedda byonna nga bikoze eki omuntu omukadde oli eyakwambalanga n'atuula munda mu ggwe n'aleeta effujjo mu ggwe n'aleeta okulwana mu ggwe nga ggwe bw'otunula bw'oti olaba nga buli muntu omusobola omuntu omukadde oli eyakwambalanga n'akulaga buli muntu nti bw'ogenda ku kifo bwe kiti buli aliwo yenna n'akuyita mu maaso ojja kubanga omusobola omuwangula oyo yalinga muntu mukadde naye yalinga wa bulimba bayibuli emwogeddeko wano egamba nti omuntu oli mu bigambo eby'empisa ez'olubereberye okwambulanga omuntu owedda avunda omuntu owedda ono avunda obulimba buvunda obwenzi buvunda obubbi buvunda obukaba buvunda oyo naye naye muntu omuki omukadde obutaba na mpisa buvunda ebintu byonna bikontana ne kristo bannange bivunda kati ebyo tulina okukola ki tusigaze kristo atavunda kama yebazibwe bayibuli ega nti bwe tuyingira mu kristo yesu twetaaga okufa
omulambo bwe guba gufudde guba tegukyalina kye gusobola kukola ki kukola mugukyusa bugukyusa ne mugujjawo ne bemusalawo muguleke mu nkuba era gubeeraawo paka. Amina. Kati Kristo naffe bw'atyo bw'ayagala tufe obulamu bwaffe bufiire mu ye ng'omuntu akuyitako n'akulinnya n'omugamba munnange God bless you. Naye omuntu omukadde oli owedda omuntu bw'akulinnya bw'ati ng'omuntu omukadde avaayo amanyiira atya aninnya atya alowooza bwe nalokka nasirwala busirwazi. Ositula omuntu omukadde n'omukomyawo. Omwoyo omutukuvu kyava ayagala buli kiseera abeere nga yatuluŋŋamya. Haleluya. Kubanga ye yamanyi yalaba olutalo oluli munda mufe. Setaani buli kiseera ayagala kukoleeza lutalo luno lubeere nga lweyongera mu bulamu bwo, naye omwoyo omutukuvu omulimu gwe kwagala kukkakkanya lutalo. Buli lwalabanga ettumbizi lyagala okuyimuka mu ggwe ng'akukkakkanya. Kama yeebazibwe. Yensonga lwaki omwoyo omutukuvu ono mukulu nnyo eri obulamu bwaffe. Tumusembeze gye tuli. Kasoma Olunyolwa 23 nti era okufuuka abajja mu mwoyo ogw'ebirowoozo byammwe okwambalanga omuntu omujja eyatondebwa mu kifaananyi kya Katonda mu butuukirivu ne mu butukuvu obw'amazima. Nti okwambalanga omuntu omujja. Omuntu omujja ono gwe twayambala Kristo gwe yaleeta omwoyo omutukuvu gwatuyamba n'amunywereza munda muli mu ffe. Oyo yayinanga okutambula wamu naffe nga twambudde ebyambalo ebikadde nga twambaziddwa omuntu omupya. Oyo ayogera mu ggwe nti munnange tokola lutalo, munnange kakkana, munnange beerako kyoyogera eky'obwakatonda. Twalayo akaseera Bayibuli, twalayo akaseera ak'okulowooza ku bulungi bwa Mukama. Oyo ye muntu omujja, oyo gwe twayambazibwa. Kama